okunonya virus oyoko jikubo muntu ja kuspendinga sente nyingi naye bwogula rwenzori no jiteka muno kiba kyangu akachipa kama ka rwenzori ja katunde million ni million so nyongero kwebaza gu mulunje 10 de ko Trendy TV East Africa kugamba nti okola kyamanyi nyonyonyonyo erotu za mwamanyo kunonyeza buli gulire lyonna lyonna kumulundi guno amawulire gemba letedde ganaku eraga bunkenke nyonyonyonyo eri aba abantu bonna abagemebwa ekirwadde kya COVID-19 amawulire gano gantisa nyonyonyonyo era mbaletedde ne ka video akatali mbigambo bya mugenda kera birako wabula kyensaba mukawulirize bulungi era okashyalinge osobola okutaasa abantu b'otaasiza bonna. Kata abantu bonna bakubwa akayiso kano tebatandika kupapa tebapapa because tujja kutuuka ku ntima y'ekintu kino tulabe kiki kye baba kuba tebasobola kubanga baba kuba virus kubanga teriyo tewali ajirina ate n'ekirala okunonya virus oyoko jikubo muntu ojja kuspendinga sente nyingi naye bwogula rwenzori n'ogiteeka muno kiba kyangu akachipa kama ka rwenzori ojja katunde million ni million so intuitively or rather ku ngo muntu bwalowoza gano gasobola kubanga mazi okitegeera kata amazi ago tegajja kutta muntu eddagala lya COVID libeera mililita 5 ate bw'olaba kano tekasobola kubanga 6-5 kasukamu kajjudde nnyo era bw'oba olaba akacipa konna tekajjula gwe kati baganda bange kajjulira nga wano ekyo kyekisooka ekirala buno obupapula buno bw'olaba buno bulijjo vaccines bwe tuzifuna tuba baba bamanyi nti zijja kutambulira mu ice in water mu cold situations n'olwekyo lebo ebeera ngumu naye neyurife era gyo nabadde ngikwata negenda na kungalo kati ate wana akacupa wana ku mutwe nga kafumisefumise ate nga kalingaka emweyi nakunga super glue or something like that iri awo n'olaba nti ddala ddala waliwo eyayingiddemu nakulungutana n'akola byakola sibitegeera ebyo bitulete naye sayansi ekirungi kya sayansi kiri nti bajja kutubuulira baaki eno yavaawa muno mu kacupa mulimu ki babitubuulire nja kubabuulira kye muba mumanya ssaawa zino abantu bakola bukozi sente.